Ejeshwa Muwanguzi yeyemu. Chika cha Subaru N12. Mwaze muke banga. Ngangu wagira mba defan. Ngangu nyumirua. Yona mba dentambula. Nde Kenya, nde Rwanda. Nde Zambia, netugulaba. Yes, kulabulabi. Na inga, yabade muku dream yange. At one time, nja kujitula muko njivuge. Abavuzi bakuvugira kilomita 10-19 nga ponsi eno lwakataka kyakulembedde ku ngule ya NRC n'obubonero 2-2 Jas Manga kyakubiri n'obubonero 14 nga Yasin Nasa ali n'obubonero 9 mu kifo ky'okusatu. Empaka zino eza Fort Poto zasemba kuvugibwa mu mwaka gwa 2019 olwa COVID-19 nga zaawangulwa Arthur Blake Jr.